Nkwaniriza nnyo gwe munnange akyaje kumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga akala amatendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero munnange nga tukyali mu katabo kaffe Mbayiwa akawandiikibwa omukulu Walabyeki Magoba era ng'olunaku olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Mbayiwa bamugoba mu nju. Munnange ku lw'okusooka Namusisi yakeera ku mulimu nga bulijjo bwe yayingira mu woofiisi ku mmeeza ye n'asangawo akapapula bwe yakasoma nga kagamba nti nkwetaaga mangu mu woofiisi yange nga kyojja otuuke wansi nassaawo omukono nti maneja. Namusisi olwamala okusoma n'asitukiramu okugenda mu woofiisi ya mukama we naye nga yeebuuza ekimuyisizza. Bwe yatuuka ku luggi oluyingira ewa Peter yasooka n'atya okukonkona n'abeeraawo okumala akaseera ng'atankana. Yeevaamu omulundi gumu n'akonkona munda tewaali kanyego. Namusisi n'akonkona ogwokubiri era nga tewali kanyego kagamba nti namutinda weggule n'atandika okusoberwa ng'ajjudde okutya. Peter teyalema kulaba kutya kwa Namusisi n'amugumya nti tofaayo yingira. Namusisi bwe yayingira Peter n'alyoka amubuuza nti kyojje otuuke awo ne yeewozaako nti ssebo emmotoka zaaluddewo okujja kyekintuusizza ekikeerezi. Peter n'addamu ng'adaalimba nti nsaaliddwa munnange eyo si yejja okuba enkola y'emirimu era seetegese kukozesa muntu atamanyi buvunaanyizibwa bwe. N'olwekyo nnyabo nkuwa amagezi onoonye omulimu awalala okuva olwaleero. Ssente zo z'obadde waakakolera omwezi guno ziizo, genda onoonye omulimu awalala. Namusisi yatunuulira Peter ng'aweddemu akategeera. Yali awadaawadako mbu simanyi yeegayirireko era abuuze ensonga emugobezza ku mulimu. Peter yawuba mukono gwe ogwa ddyo ng'aguzze ewa Namusisi nga bw'atulumuka nti nviira mu woofiisi. Awo n'atunuulira Namusisi yenna nga mukambwe nnyo. Namusisi yalaba biri bityo n'ategeerera ddala nti bukaaye mukazi wattu ng'asituka kufuluma nga nno yenna nga mwesibye. Yalowooza kyasaanye okukola nga takiraba. Bwe yateeba okugamba nti ajja kugenda anoonye omulimu omulala ate n'alowooza nti anaagujjawa nga bw'atalina bbaluwa etegeeza nti aliko kyalinamu obukugu. Ate bwe yalowooza nti kayeekube ku mwannyina Saamu bwe baaliyonka era ng'alaba nti kati amutya nnyo tayinza kwesaaza wuwe. Ate mu bakadde be yali atyayo kubanga baali bamwesiga nnyo. Kati akkusa ebijanjaalo ekitegeeza nti ali lubuto. Awo kwe kusalawo adde ewa Mbayiwa batetenkanye obulamu. Taludde atuuse ewa Mbayiwa olunaku luzibye. Mbayiwa talabikako n'olulala bwe lutyo n'olulala. Wiiki emu yakubiri yakusatu mwezi myezi Mbayiwa nga tadda. Namusisi n'atandika okukimanya nti leero zimusanze nga bwe zisanga lumonde mu kikata oba nga bwe zisanga lumonde mu ttaka. Kye yasinga okutya kwe kulowooza nti Mbayiwa yamufumbira mutwe n'amulekaawo tayo nga kaakati alina bawala balala oba yeepangisiriza dda awalala. N'atandika okwebuuza nti oba yagwa ku kabenje ng'ali eyo mu kyalo gye yagenda ate bwe yeegeza mu by'okuva mu muzigo gwa Mbayiwa gy'alaga nga nayo talabayo. Bu ssente bwe yali atereekerezza ku mpeera ye n'ez'omuzindo ze yali afunye mu kugobwa kaakati zaali zisigaddewo za lwayi n'okulya ng'afunda ku kibu kimu. Leero kumala gakiyita kibu kya mmere naye mu butuufu ddala yawuutanga buugi bwokka mukazi wattu okutuusa lwe yalabira ddala ng'agenda kufiira awo enjala n'ennaku. Yalaba embeera emutabukidde ko ye nti kammale geevaamu nzire ewa mwannyinaze musindire ennaku yange mbeere ewuwe nga wenninda Mbayiwa. Yadde ewa Saamu yamusanga atudde awo mu ddiiro asoma mawulire nga bwe yeemiisa okukaacyayi ke akawungeezi. Yayingira yeebwalabwala ng'oluba olubbi. Yasemba
asemberera Saamu kyenkana nga yeebuulya ng'amameeme gamukubagana. Saamu nno amufeeko uwa yalangajja bulangazzi nga yakasibira mbaale. Namusisi yalaba munne amwekasadde bw'atyo muli n'amala gagamba nti naakola ntya anti ono ye wange. N'ayiyaga kumuyita wala taludde amwekubyeko nti nkubuulira ki baaba tebangoba ku mulimu nno. Saamu nga n'okulattaalatta n'amuddamu nti ekyo nakimanya dda nga tonnabaana kukimanya. Gwe wafumbirwa mwavu tayinza kukufunira mulimu. Namusisi yaddamu ng'omunaku ng'akubiira n'ensingo nti mukadde nnombe nga mulaba nako ko mwannyina nti nze ebyo tebinkwatako wano tewali kifo kyo. Nsaaliddwa nakugamba dda nti seetegese kulabirira abantu bali mbuto zitali zange gakulemye kugenda n'onoonya balo gyali. Byebyo era weeraba. Namusisi eyali amanyidde ddala obulungi nti mwannyina taniina olwo n'ategeerera ddala nti takyalina buddukiro. Yali takyalina kyakukola okuggyako okulaba eryamuleese. Yali akyatudde ng'amaziga gamuyitamu. Saamu n'amwesamulirako ddala nga bw'amuduumira nti gira ggwe oddeyo ewammwe nga bukyalaba olyoke weekaabye. Yadde ewa Mbayiwa ng'akottoka nkubuulira ki. Okutuuka wali yasanga nnyini-nju mukyala Bena nga yagobye dda bumale. Ekimuleese kiki nno? Awo n'obuuza azze kubanja. Azze kubanja zanju. Bena wuuyo abuuzizza nti aluwa y'ono. Ko Namusisi nti yagenda mu kyalo gy'amaze emyezi nga tannadda. Yakulekera ssente zange ez'enju ez'emyezi 3 egijja mu maaso. Ko Namusisi nti nedda nnyabo, nkuwadde ennaku 3 zokka osasuliremu ssente zange. Bwe zikubula nga ndeeta balala. Waliwo bangi abayayaanira okusasulira omuzigo guno wattu. Ko Namusisi nti nja kugezaako nnyabo okuzifuna. Namusisi yayagala okuwugula n'okulumiriza Bena ng'amugamba nti nnyabo ennyumba etonnya nnyo era ne bulungi bwansi weetaagayo omupya kubanga onajjudde ate akyuma nnyo. Era nnyabo tukusaba otuzimbirewo akayigo ak'okunaabirangamu kubanga bulijjo bwe tuba twagala okunaaba tulinda budde kuziba ne tulyoka tunaabira ku lusebenju. Nga bulijjo mukyala Bena yaddamu nti sooka osasule ebyo nja kubikolako mangu. So muli ng'amanyi nti tajja kubikola. Yalowoozanga nti okwo kuba kwonoona ssente ebeera emaze okuyingira mu nsawo ye. Waategedde nti Namusisi yali akyawoza ogw'embwa ate endiga n'erinnya enju. Anti yali akyalowooza bya Bena ne ssente ze z'abanja okugenda okubbulula atya amaaso ng'ate si b'amasannyalaze bano baali babanja siringi wazindaba mmeka 324 birambirira nga za myezi 4 mirambirira. Olowooza ab'amasannyalaze bagamulekera nno? Ye ne bagamulekera mpozi nga si be b'amasannyalaze bemmanyi. Ebyo nno siibisuseeko wano Kabanda Musoke kankwate eryandeese nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.